Kati sawa zino mulambo guli tudda. Gubadde mumula go kirudu. Tata ngoje kecho kati wano we bagenda kuziika we wa katiba mulese ku muzika wa mama wa mama we kikyolowooza kivudde ku ki kuba nti nno kati gwe bakuziika wa taata wanji lakayi kiki ekyaganya okumutwalira akayo muziika ku bijja Wa mama we ya mzali ya dala. Kati abantu bo kangeze bajjajja baani basuubira okubeerawo wano olunaku lw'ekyokuziika bo tebakirabye bubi okuziika ewa maama omuto muwalawo wakyagadde ekyo gwe wakyagadde oba just kyazzeewo okugamba nti nno tewali kiddako kyonna mukaseera kano era tica omukyalo ono atubule twasonzeyo sente meka mu nsawo yaffe gundi onooba okole gundi gite olya kutetenta gite nyabutatenti
Nakulumu soko jete njamani ya omukuru nduka bamwe rampozi ngana abaje bagala nayo yogutumanyie tata fe ochitegera tata nkuyo gireko manyiraze anzira ko wenawo uno yazalo mwana era fili twanyo kubango rwambiki deke de murako onesiyake Gwenawa anzira ko gokusatu gwakusatu gwenawa mukodomi wango uno bituzaalo mwana wa foyo ero rwabulide simu gabaji nkubide nakabye nnyo ntuse murako sawa nya nimura bako ne banne ne babanjikirayo ababade ku accident ne banne nenga ne bali bayisi babu binya te nnyo ono kukuru kuno kwakusemo mwara wange Mwebale nyoba nnake abasifino service mutukoledde kale seven no no nae no no amulaliwa abana bonaji uyo noyo njajja nkulaga no nae cha no nae noyo bando bonda bonda bolaba bando bana bagulesi bando ono ye muganda we Omukuru murija nayo gineko abemikwano mukama abawo mukisaba tubere kuri nyeri ato tugende tukole alimpana negayira nyo na ngaba jango nyambe omberere wo ko mutima ne kugana ne bavuga eliyato ne batuka wakati mu nyanja ne bachuse eliyato ne balivuga ne bakomawo kumwalo ne bangamba jja tugende kati nze mukujja ne bagamba kangende nkime ensawo yange mu kimuluumu mu kukima ensawo bwe nabadde nkwasiza sente ez'okusasula luumu singa byonna yalina okubeera ng'abasasula tubeebaza olw'okutuwa ekifo kino ku mbeera ey'obwannakyewa na twebaza Katonda olw'ekyo naye tubeebaza nnyo banaye tuwulire emirembe tuwulire ekintu kyowa munno bamaama madamu fina munnange weebale nnyo weebalire ddala katusabe n'abali ku bita naye ye embeera eyo Grace alese abaana bali abaana basatu alese maama Grace alese taata alese ab'enganda Grace yabadde empagi luwaga yabadde omugongo buli omu kwakola ki kwatambuliranga famire naye Grace wabanga mukama amujjuludde mu bulamu bw'ensi eno tuleme kubeera nga twerabira abantu ba Grace tuleme kubeera nga twerabira abaana ba Grace tuleme kwerabira taata wa Grace maama wa Grace abamu ne banne ekyamazima waliwo ne banne abalala abataliiwo ali mu nsi z'ebweru naye mukazi otune byamusobedde dda tubasaba okubeera nga mwongera okubeera nga mutudduukirira maama guno omulanga abaana ba Grace basobole okubeera nga basoma naye bagambe baleme kugamba ti Grace yali muyimbi ekyamazima abaana abayimbi bangi bali bwe batyo abamu basuubiza ne batatuukiriza naye tusaba ku lw'embeera eyo ku lwa famire okuba nti abaana baffe nabo babazzukulu baffe okubeera nga mubadduukirira mu mbeera eyo taata agambye
okuziika Grace kwa kulwa mukaga. Era ebisingawo tujja kubeera nga twongera okubeera nga tubibategeeza ng'omukolo ogunaaba gutambula. Mukama batuweere nnyo omukisa, mwebala okwagala, mwebala okuganja. Mukama abeere wamu nammwe. Ene famire tugenda kyuka naye kyebadde ngenda okukola. Tugenda kudda side wano bwetti, abantu bali babalabe bulungi kuba tebalabye. Tugenda kutuuka bwe tune emmanga eri ffenna bwetti. Tuli abantu balinga bwenyimidde bwenti. Nga banyimidde bwenti ow'ekitaala. Njagala kaggweko kubanga wanilaira ntino njagala kuba kati nnina obusente era wanilaira ntino njagala kuba kati nnina kumanyi wanilaira ntino njagala kuba kati ndi serebu buno obusente bwe nnina newaga ugenda kucanga sibulina namanyi. Nebaza Mukama olwa Lady Grace, nebazadde be abaamuzaala kuba ono music we Uganda wa Mukisa Justi kuba ebitone bye Uganda bitandika butandisi kuweebwa kitiibwa. Maybe omukisa gwange gwalina Lady Grace. Abantu bangi bakola ennyimba ne zitamanyika n'ekinkabya zijukira nga nsanze Lady Grace nga mugamba tukola kayimba kano nangamba izo byo byantama byebimu nga mugamba oluyimba lujja kuba lulungi nseerwagale nangamba byantama nenebaza Mukama nti twakola oluyimba ne Grace ne lufuuka ensonga naye ekisinga okunkaabya ti Uganda yensimu okubira oluyimba buli omu n'alumanya abaana ba Lady Grace bagenda okubonaabona nga neyasanyusa kegwanga buli muntu yafunako oluyimba lwa Lady Grace mu simu ye n'ekyo si Lady Grace nti wano tetulina copyright omuyimbi alina kuzungira mu mamotoka n'asula nga azunga okufunayo akasente ensendala omuyimbi ayimba hiti emu nga bw'olabalayira n'aba nga teyetaaga kuddamu kukola kintu kyonna naye Lady Grace kinkabya amalala Lady Grace simanyi oba banaasoma nga mukazi wattu abadde mukozi agenda ku mazzi n'atambulira mu lyato mu kufa okwereere naye mu nsi ki omuntu gy'akuba hiti ng'alayira naba nga akyalinnya amaato ga kayingini okulisikinga obulamu bwe tewali ngeri ndala Grace gy'abadde asobola kufuna kasente okugyako ng'azungira mu mmotoka. Mu Uganda tuyimbira obusente butono nnyo, olina kuyimba shozi nnya okuba ng'ofunyeyo akasente akasobola okuwerera abaana. Lady Grace yabadde buli kimu eri famire ye, simanyi we bagenda kubeera okuba nange siri bulungi. Tetuba kufuna musajja yatukwatako ne Lady Grace gwe bata Edmond n'atuteeka mu sente. Twali tuyimba bulungi nga naye nseetulemye nga Grace yagwamu dde suubi. Ayimbidde emitwalo etaano ebiri akooye. Mukama n'ayamba ne tufuna maneja gwe bayita Edmond, simanyi oba waali, taba kutaasa n'atuteeka mu sente. Ne wano Lady Grace teyandibakunganyiza. Ebitone bingi nnyo bifiire eyo wano olw'okuba tetulina ateekamu kasente. Abaana bangi nnyo abayimbi tukubye hiti naye bwe tuva ku nsi abantu baffe ne babonaabona nga naye tulese waaka twayimba ne tuinspiringa ensi. Lady Grace nze ekisinga okunkaabira famire ya Lady Grace manyi we bagenda kubeerawo kuba bambi mukazi wattu abadde wuliriza abadde nga ku maato eryato lye batambulirako si meeri gano ge basaako kagundi kayinjini agembaawo anoonya kasente nga naye alina hiti mu ggwanga. Oluyimba lwakuba lugenda kuweza emyaka 10 naye na kati bw'olukuba lukyali lw'amaanyi
okusinga ze bakakube za kaita ke myaka ebiri nebaza nnyo wuma okuba nti kati nebaza buli muntu yenna asobodde okubeerawo wano olwaleero mu budde buno bwe tulimu nensaba mukama amuddizeewo kyasinga okwetaaga ne pulogulaamu za Grace zatatuukiriza tubeere ba kiseeri abaana be tusobole okubakwatirako bambi kubanga sisobola kweyama nti njakola kino ne kino naye nsaba mukama ansobozese bye nnaabanga nsobodde mbikolera abaana ba Grace kubanga mpulira bubi kuba ndi maama era buli mukyala nsaba osale mu ddiini omukama atuweeyagadde kubanga ffe tusinga okuba bamaama eri abaana baffe mukama tusabe bulamu tuli muzadde w'oli omukyala akingirize Grace ebibi byonna naye abaana babaseeko omukono omulungi ogw'ekisa njikira ofisi ya Kamuta eyakadokamu sideti baani okitegeera luka nafaayo nagenda ku mmotoka bonanga bano bagamba neddaazi kannumbeyo emmotoka nga eri wansi ataliko okugyayo omuntu omukomu bwe yakwatidde Grace bw'ati